Tetukyalina bantu baagala music industry ya Uganda. Abantu betulina mu music industry ya Uganda essaawa zino abakola awards ezo, just baali bafaani abatuniranga awards ezabeerangawo mu kusookera ddala ne bazigwamu nga tebazimanyi engeri gye bazitegekamu. Ye bazitegeka bayinza zigaba batakyovula nti no essaawa zino abantu bawa award eri bakyali baabwe, bajja ne babayimbira ku bivulu byabwe. Tekikyali kintu kya rio nti music. Ate natuna omwaka guno tulina enyimba bbiri ezisinza omwaka guno, Enkudi, Twiririri, nyimba bbiri, naye zitumya lyrics zaazo ojja kukwata ku mutwe otuuke ekisoga nti oluyimba lusinze Enkudi. You understand? Oluyimba lusinze Swiririri. Mu awards mulimu politics. Ojja kusanga radio station emu ng'etegeka award zaayo, naye nga wabakyali baayo nga bo abakitegeera. Waliwo nga ddawo ekito ekyali kino ekya award kyandibadde kitegekebwa, kati tugeze nga UCC oba tugeze nga ekitongole ekisolooza ensako y'abayimbi. Atugera okutunga n'ekitongole, ekitongole ekisolooza ensako y'abayimbi nakyo kizibba bubbi, nga olwo omuyimbi alina hit song wano ng'Enkudi agakati omugu talina ku akawunti miliyoni 35, naye ng'atwala ekitongole bali ku National Theatre, simanyi baani tebalina eddagala, naye nga sente zava mu gavumenti ne bazingira simanyi Mama Awards ne bava mu bakola ebintu, muganda wange, okukakkana nga billions of money zigenze. So award zaffe obutabeera fair n'obutabeerayo, twalosinga abantu abalina meaning n'abaagala industry. Omuntu ayinza okuba nga alina award ziri genuine ye wa Swangz, gye bayita Vibes, bagita ez'abaana abato ezo. Kwegamba ebintu kati byafuuka byakusabira busabizi. Bwetuba nga tulina awards ebbiri weziti, kale ssatu, iPeople, Galaxy eyina ne Swangz Avenue eyina, naye wotunulira bonna, eh? Bali mu politics. Waliwo za Bebe Cool, waliwo nezomanyi zino zono Kimenke, waliwo zino zomanyi kati zo zabawoninwagi. Wetuli tukyamuga, naye nga ekya awards tokisuubira, kubanga era guno omwaka mufu, omwaka oguwedde nawe gwali mufu, gye tweyongera mu maaso gugenda kubeera mufu. Okimanyi nti mu Uganda tulina abayimbi atasobola kuyimba live band? Tulina abayimbi nga bo balungi okubawulira ku siteegi nga babajidde, nga owulya CD yeyimba, naye jjayo oti CD oti kaka okendezemu oti owulire wafulatinga. Ate be bangi, ate munaye balina numbers, ate bamanyi bamaanyi, naye nga ate bafala.